Kekalimba. Sometimes you pick up the pieces, you know. Nyewe tuwapa ku Keko. Oba ali kuchika tinalaba yazimba anyowala jeba wa 10. Yaddayo mwana gwe Uganda. Naye abantu balogo bachichi. Naye omwana oyo Shiba yandijjukidde Keko. Zazo wakulaga ebifaananyi kubanza okuva edda nkuba ebifaananyi. Amazima gali nti oyo muwala yaloga munne. Yes. Yeah. Kuba gwe okimanyi mbu Shiba mukwano gwa ex wange oyo omukazi wa tata wange. Obadde okimanyi? Ate best friends. Gwe nova ku muntu ne bagamba tugenda kulalula. Senga bannange sula bulungi no hamu. Tokikola Keko yandizenze ne mutwala munne gye yamulogera. Keko bwoba gy'oli kano katememu. Nze Keko be baana be nalabanga nga ndi makerere. Abaana bajjange ne swaga. Encha nakeera gula ka t-shirt ka green ne jean ne ngato za green. Gokimanyi Keko yaleta ennyambala ye Uganda. Fenna basias. Ngo ayambala ka kofira ka green, t-shirt ya green, jean ne ngato za green. Gwe Keko omumanyi. Keko bw'abeera nga andaba nze mmanyi gye baamulogera. Nze namunoonyaako I tried. Madaneta agambye mazima. Nanoonya ku Keko I tried. Naddamu mulaba nga yazimba bw'ati. Omwana yali bw'ati. Nga muvubuka aliko obulungi. Omanyi mbu yajjawo waneeno n'afuna akatabo yamala ofuna akatabo n'addayo Uganda. Kakati gwe omanyi mbu twamuggyawaawo bujja gwe okimanyi yasulanga ku kyaki ng'akubwa. Gwe eri mu bahomuleesi. Gwe okimanyi twamugya mu bahomuleesi. Obadde obimanyi. Ku Church Street? Yes, kati nze mbeera Canada. Gwe obadde okimanyi. Twamugya ku street. Bayitayo ku Shabon. Yes, ne bamundaga ne bagamba mu Buganda tayinza kukola bw'ati. That is how gumita I can be. I'm gumite bwe banjagala. Amazima gali nti omwana oyo yaloga munne. Gwe omwana yalina talent. Naye ne kirala tuyinza okulowooza nti ono ye yaloga munne kumbe music industry mulimu abaloga oyo omwana. Mulimu eddogo n'emitwe eminafu. Kati olaba enjaga eyo. Kati abaana bo baatuuka nga banywa obuwunga. Gwe omanyi bwe abaana banywanga obuwunga. Kati gwe olaba saagala kwogera linnya lya mwana ono munne kuba gye kati kwali ate kati yafuna n'omusajja kuba munaye toyagala kwonoona bintu. Gwe man. Gwe okimanyi ne vidiyo z'omwana oyo nazikwatanga ku ssimu yange. Gwe okimanyi that is how much I know her. I know. Ono omulala ono wattatu ono kati eyakakola bye twogedde. I know. Wulira. Nga nzikwata bwenti ng'azina emabega. Ku ssimu yange nga talina yadde abamugoberera. Nkimanyi. Naye Keko we ya datingira oyo omwana. Fine ayinza okubeera nga yankubangamu ekibaba ne teyali wa kawunga. Uganda tewaaliyo kawunga kaka.